Bulinge nakuzo mwezi munana omwezi ogwokusatu luba lunaku lwa sanyo eri abakyala mu nsi yonna kosa okwefumiitiriza ku butyabwe bayinza okuyitimusibwa mu biti eby'enjawulo. Ne tusanyukira ffena wamu etwetunulamu kiki kye tusobola okukola okweyongerako obutindo, kiki ekyetaagisa gavumenti, kiki etanga batukolera byonna basically ne tusanyuka ne lunaku olwaffe. Wakati mu lugendo lw'okulwanirira ekitonde ekikyala, Dr. Margaret Bleek Kigozi, amanyiddwa ennyo nga Dr. Maggie Kigozi, akubiriza abazadde abakyala n'abaami okukuuma eddembe mu maka gaabwe nga bajaguza olunaku luno. Ekikulu kyenna ndyagadde okubaagaliza ly'eddembe mu maka, kubanga really bye tulaba kati abaana baffe bye bamanyi n'okwetta, bamanyi nga atwalabye bwe bakumyeko omuliro banne. Kugamba ebintu ebimu biva waka amakago mwenga abazadde mugakutte mutya. Ebimu ku bibuziza abakyala okuba n'emirembe y'enkuza y'abaana naddala ab'obulenzi, Dr. Maggie agamba nti ensangi zino basuuliriddwa nnyo batata baabwe okusinga ku baana ab'obuwala. Olwaleero njagala kwegayirira ku Women's Day kwegayirira batata n'abaana abalenzi, tembatulekera ffe ng'abakyala. Beetaaga role model, beetaaga omuntu gwe balabirako nti nja kubeera ng'oyo. Omwana w'omulenzi toyagala abeere nga nze, anaabeera mulenzi wa kika ki, naye oyagala abeere musajja ddala. Ekyayinza kirabira ku kitaawe, kitaawe asoma naye, azannya naye, amubuulirira, amulagirira. Obulamu buno si bwangu, taata bw'amubuulirira omulenzi n'omuwala actually. Naffe bataata baffe bamanyi otubeerera wate ffe abawala ate ne basuulirira abalenzi. Ekibi ennyo ekiriwo ku ssaawa eno. We butuukidde olwaleero ng'abakyala bangi balina bye batuuseeko ebirabwako mu bisaawe eby'enjawulo omuli obukulembeze, obusuubuzi n'ebirala, ebijjayo amakulu g'okujaguza olunaku lwabwe yadde n'ebibasoomooza weebiri. Opportunities weeziri, edda baatusosola. Omukyala talinnya miti, tagenda kutugoya n'oba nti mu mmeme gwe tojja kukolayo. Naye kaakati abakyala gye bali bali mu mmeme. Tetuvuga nnyonyi, asituvuga nnyonyi, setuvuga bbaasi, kati mwetuli byonna. Bwatyo Dokita yeebazizza gavumenti okubalowoozangako entakera mu nteekateeka zaayo ekibasobosezza okufuuka ab'enkizo mu ggwanga ekitaaliwo. Essente bwe zaabaye entono mu famire naffe tusigaleeka, naye kaakati buli omu ateeka okusoma ate bw'oba tomututteeyo kubuuza lwaki alika. Ekyo kirungi nnyo. Ekyokubiri, amasomero gazimbiddwa mangi. Yes, ekyaliyo buli obutono ennyo obutasanyusa naye nga gavumenti egezezaako. Ekirala we tutuuseeko batuwadde agafo, batuwadde agafo okuva ku Vice President, Prime Minister, Deputy Prime Minister, ministries ezimu ezisinga obunene, ezisinga okubeeza amaanyi, ebitundu nga KCCA, UNRA, bingi nnyo birimu bakyala. Abazadde abakyalina endowooza y'okusosola mu baana ababa balina okusoma awaka naddala ng'ebyenfuna bidobonkanye ne basoosowazaako abaana ab'obulenzi, Dokita abawabudde okukikomya. Tomanyi mwana ki alina busobozi bw'abo ababiri gwe b'okompeyaringa n'ogandi kanondeko omulenzi, ate osaana olabe nti bonna obawa education, naddala education bw'oba essente teziriiwo UPE gyali. Abantu abayise mu UPE nze mbasanga nkula nabo mu maofisi ga mangi. N'olwekyo okusinga okulonda kwomu fiizi zonna oziwa omulenzi bateeke mu gasomero ga gavumenti bombi. Bombi basobole okusoma. Maggie Kigozi nga bw'ali Dokita agamba nti alina essuubi mu kisaawe ky'ebyobulamu abakyala bongedde okukyettanira. Paul Mugaba, Omumbejja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukkulumu.